Nkwanirizaako gumunange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala Matendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko ekyafaayo kino eky'abooluganda ababiri abazira ennyo wano mu Buganda era nga tuli bajjukira emyaka n'ebisiibo. Abooluganda bano nga si balala Ssemakookiro ne Jjunju. Munnange nno Ssemakookiro ajjukirwako okukunga Obuganda busimbe nnyo emituba, embugo zisobole okwala ennyo mu Buganda, abantu basobolenga okuwaanyisa n'ebintu ebijja mu Buganda ng'engoye, ebikopo, ensimbi n'ebikomo ebyali bigobera mu nsi y'ekiziba gye baali baakawamba mu biseera ebyo. Siikuluiseyo munnange Kabaka Jjunju ne muto we Ssemakookiro be batabani ba Kabaka Kyabaggu Muwenda ekyebando mu Busiro nga bazaala mu nnyaabwe omu Nanteza ekibujjo nga kuno nno kwe kwava enjogera y'Oluganda eno ekitembe ekissalumu okujjako ekya Nanteza okuba yazaala bakabaka babiri ne bafuga nga naye akyali mulamu. Munnange Jjunju nga yakali obwakabaka mu mwaka gwa 1780 Omulangira Mukuma yamulwanyisa awambe Namulondo. Ssemakookiro yayungula abavubuka be abazira ne balwanyisa Mukuma ne bamugoba. Bw'amala okutereera ku Namulondo Omulangira Kattakkesu n'amutegeeza nga bw'azize ente ebuddu ezifuutulo. Jjunju yasitukiramu n'aduumira ejje omwali Omulangira Kattakkesu, Omumbejja Batenga ne Ssemakookiro ne lyolekera Buddu. Ensiitaano ey'amaanyi yali mu Nnyendo era ejje lya Buganda ne ligoba Mukudde Bwakamba, Kabaka w'e Bunyolo gwe yali awadde obwami ng'atuula Bujja kumpi n'ekitovu. Omulangira Kattakkesu n'Omumbejja Batenga olutalo baalusuulamu akaba. Jjunju bw'amala okuwamba Masaka ejje yaliduumira ne ligenda nga lyeriisa Nkuuli yogayoga Kiziba yiiri eri mu Tanzania ya leero, nayo n'awambayo era yasangayo omukama wa Kiziba nga ye omukama Kibi ne bakola naye endagaano eya tontabaalanga nange siri kutabaala. Endagaano ng'egamba nti abaziba bajja kutoneranga bakabaka ba Buganda amakula okwolesa nti bawulize gyali ke batali kikola Buganda ng'eddamu okubalumba. Mukadde kano kennyini omwana w'eŋŋoma ya Bunyolo Kamuswaga Bwohe we yakutulira essaza lya Kkooki ku bukama bwa Bunyolo. Jjunju yeenyigawo n'awaga Kamuswaga yeekutule ku Bunyolo. Bwohe bwe yali afa yaleka alaamye nti Kkooki batambuliranga wamu ne Buganda. Jjunju bwe yamala okuwamba essaza ly'e Buddu n'alonda Luzige ow'Endiga agende e Masaka abeere Pookino oba omwami w'essaza afuga Buddu, kyokka ye yagenda Kasaka. Kabaka yalaba ye ataagenze Kasaka kwe kulonda Yiga afuuke Pookino. Entalo bwe zaggwa Jjunju olubiri lwe n'alukuba ku Mutala Migo. Muto we Ssemakookiro n'amuwa Tula. Ssemakookiro yalina abavubuka bangi be yayitanga nabo abaatandika okujerega Jjunju nti Ssemakookiro yetasaana Jjunju kumulangira Mukama, era Ssemakookiro abavubuka be nga bamweyitira Lyakataasa Mbuzingo. Jjunju yakyawa nnyo Ssemakookiro olw'abasajja be okumujereganga olw'obunafu ne batuuka n'okumuyita embuzi. Jjunju yattamuka Ssemakookiro gwe yali ayagala okusobyako ate ng'ali lubuto, omukyala n'agaana. Oluvannyuma lw'ettemu lino abooluganda baatabuka, nnyabwe Nanteza n'abaawula n'asindika Ssemakookiro mu mabira mu Kyaggwe eyo atendeke abatabaazi baŋŋanga Jjunju bamugobe
abeeredde ku bwakabaka kyokka nga tebamusse. Aba Ssemakookiro batta Jjunju era amasiro ge gali Luwunga mu Busiro. Ssemakookiro yasikira Jjunju mu mwaka gwa 1797. Ssemakookiro ajjukirwako okukunga Obuganda busimbe ennyo emituba, embugo zisobole okwala ennyo mu Buganda, abantu basobolenga okuziwanyisa n'ebintu ebijja mu Buganda ng'engoye, ebikopo, ensimbi n'ebikomo ebyali bigobera mu nsi y'ekiziba gye baali baakawamba mu kiseera ekyo. Ssemakookiro nga tannalinnya ku Namulondo, enjovu zaali nnyingi mu Buganda naye ng'amasanga gaazo si ga ttunzi. Kabaka ono yagafunira akatale ekiziba era n'alonda Magangala akwanaganye obusuubuzi bwago mu nsi zombi. Ssemakookiro yakisa omukono mu mwaka gwa 1814. Amasiro ge gali Kisimbiri mu Busiro. Abange ebyo nno bye byafaayo by'abooluganda ababiri Ssemakookiro ne Jjunju. Munzikirize nange nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekirala munnange nga nkuwa ebirala ebikwatagana ku nsi eno Buganda. Ayi Katonda kuuma Namulondo.